يا مرة، ثم استوى على العرش ندك وعرشي ناجلك. الرحمن على العرش استوى، عليك عرش اعتري الدي. وسخر الشمس ياتوغون دزنجوبا ebeerenga etuweereza naye nga oluvannyuma lw'okuweereza ojja kubuuzibwa ku byekuyambye enjuba yakuyamba ki buli gwe baaleeta wano n'alaba ku njuba enjuba eyo baagireeta ekuweereze omusujja gundi njagala kwota kasana bw'obanga omanyi nti yakwota ku musana gw'omanyi kati yino n'essola kweziri naye temuzisomerako Qur'ani muli mu kulabirako TV za buseegu nga bagondeza enjuba mugisokoolemu solar system ne mbagondeza enjuba buke mutikuke nengibagondeza neevaawo mwebake kyokka mwate mu kifo ky'okwebaka mwasazeewo okukola ki kukola ate mu kifo ky'okukola obudde mwabukyusizza ekiro baakituterawo okuwummula emisana kukola maasha tunoonya maisha naye ebintu kati byakifuula nenge abantu basanga beetisse ekira amatooke g'abannaabo wasanga bayunji wasakhara shamsa nabagondeza enjuba enjuba erimu migaso gyaffe migitirivu tooki nabakyetako endiira manda eyakwa okuva lwe bakuzadde paka lwe balikuziika ng'ate ejjira mu budde naye gwe bamulisiza bamumulisiza ayonoone nini enjuba bw'onoomala okufa gy'olaga thumma la tusalunna yaumaidhin ani naim balyoke bakubuuze ku kyengera kya wanjuba enjuba yakuyamba kitwagikuwa wallahi anokulenga muzibe simanyi mugaso gwayo twayozanga engoye nezikala netugenda kutukola emirimu gyaffe nti kati nze nafunirawa kakuwanjuba nafunirawa nga nze ku saidi y'ebyenjuba nitwayanikanga kasooli nenfunirawa essaawa y'okufa baatugamba eriko ebibundu enjuba kyengera oba si kyengera singa tubadde tusuubira obudde okukya ne bugaana tetubeera mu nnyumba omwo buli omu ng'akubira munne essimu ebitategerekeka ewammwe bukeddi litebunnaba saalibadde essaawa nga mukaaga obudde bwekutte njuba nabakyeteekwata kukeerewa ani agisindika mu budde obutuufu era nebazuukira mu butuufu bajjajjammwe baagireka bwetambula nammwe n'abaana b'abaana bammwe n'abazzukulu b'abazzukulu bammwe bwetyo bwetambula ani abakolera sisitimu eyo walqamara nembatondera n'omwezi ani yaguwanika ye yaba alinnya kanaala ne bagulekayo ne baddukayo omwezi gulina emigaso yogerayo ebyo kuleetetu kale gumu bakuzadde obulengera watandika okugulaba nga oli bebi oyonka ogutunuulidde na buli kati tolina kiwali oguyizeemu mulime ebibuuzo ebibuuzo by'omukabuli yadde baba wako zino pepezi neralikira okugyayo obupepo butonotono bayinza okugyayo obupepa nti ebyo byebikulemye katikola bino wamma taata enjuba ekuyambye eki gw'omwezi kitalo nnyo omuddugavu simanyi ayitawo omuddugavu simanyi ti ayitawo kulaba babuuza kati ku njuba kullun byonna byowulira njogera eggulu enjuba omwezi
tewali yo jajja mwe rubali gundi yali abagaye nti nze nabitonda burubali bonna buzanyira kuno wali wagaba abalongo wali olubali wenyanja wali olubali wabayizi wali olubali musoke wali naye byo nebyo wanjuba bitonde ebinene mu Buganda tewali olubali abirina sigwe rubega kati obega ki mula mbega ebitonde ng'eggulu enjuba ebiri mu bwengula emyezi kullu byonna yajiri buli kimu kitambulira li ajali musamma mu kiseera kyakyo ekigere ekiseera ekitongole kye baakiwa ekyo kitambulira ku oda kitambulira ku oda buli kimu tukirinda gwabone sente enkya kusiiba naffe abaita kimanyi nti omwezi gwena kye gutuyamba ebyokusiiba nokusiiba omwaka omulamba nga guganya okuboneka gwabone senkya arafa fenaba eno mu busiraamu tulinayo emigaso gy'omwezi enjuba egudde musibuluke fena tulinayo emigaso egyaffe egy'eddiini kati egyammwe abaasu mu luzungu simanyi oba enjuba ekuyamba sola mbwemala olabe tivi butalinyambinya yanike kazooli n'emwanyi sente ezivaamu nyinako omutemu basiina nga nkuwa gwaki enjuba yo ba saamanya ekituleeta okusoma bino tukuggyeko kati ni ku bwongo kubanga byonna obulamu bwaffe bwonna Allah yatuteekerateekera tuwangaalire wano ku nsi mu mirembe n'agamba byo byonna bye njogera eggulu ensi byonna emunyeenye ebyo ki byonna ebyobuli mu bwengula siwali olubaala abiina yajiri buli kimu kiseeyeeya era Allah akulaze nti omwezi gutambula n'akulaga nti njuba etambula n'akutegeeza nti mu bwengula eyo ebintu bitambula li ajali musamma buli kimu kiyina ebbanga ettongole oba kutegedde tetuyinza kuba ku solaatu dhuhuri ne buziba era singa amerika yeyali efuga enjuba singa abafirika tetusobola kugisasula baali tuwaddengayo essaawa egi bwekulima obutaliirabudde mulye mwoze mwanike essaawa egi kubanga uganda tesobola kusasula saawa 12 masanyalaze ga wanjuba naye amerika bagijjako obuyinza ne busigalira nnyini buyinza naye alaba bulabe naye amazima gennyini abasajja abo ne bafuna engeri gye batutulugunyamu ku bitonde bino ebyawamu tuyinza okukabagajjulujulu bannange mute ku njuba twagala enkya kuteesa tulabe paliyamenti bweneebeera nti aa musasule olaba tugaana kulya byannyanja byaffe ate njuba gye baali tuwadde ennyonyi ezo ziraba eziyita mu bbanga buli nnyonyi eyita mu nsi eriko emisolo gyereka esasudde buli kimu kitambulira mu buddu bwakyo obuki obugere obugere naate gwogera kutunuulira buno bwambala ssapatu obugere obwo bulaba nsonga nkulu nnyo ku muntu kubanga ebigere bye byali nga ebigero okupimibwa kibye ebipimo bwe twali nga abato nga tukola ebisaawe byaffe ne bagamba nti pena mugenda giteekawa nga tukuba bigere bibiwera bwe biti nga mwanti awo waliwo pena ono muzanyi wa mupiira abimanyi byonna yajiri li ajiri musamma buli kintu kitambulira ku biseera byakyo ebigere yudabbiru l amra allah ensonga zonna eziri mu nsi yawuutanya okuwuutanya kitegereka ye muteesiteesi yatuteekerateekera nkuba tetugiinaako ki
kabe president kabe saba sajja enkuba na yala bandabe Allah musana na yala bamurabe mpewa ala bandabe bugu mwalira babulabi yudabbirul amra mukama waffe ensonga zaffe zonna ya tu planning like planner bano baffe bano bayingire bano baveu bano bajje bano muteke mutaka bano bayingire bayonke bajje nkya bajja kola emirimu Allah tapapa kano keyazadde gule nchake kagendo kufuge gwanga akatwala mpola mpolo kukakana nga katanse gatuli wangule ngule Allah byonna yateeka teeka yamanya bajja okufira mu campaign yamanya bagenda okufunira mu ebifo ekubwiso kasi kubulya okulira na Bobi Wine takuwa bwa vice president yudabbirul amra ensonga zonna ya planning nafi okubaawo okwo esaawa eno ng'oli mulamu tuli mu ddwaliro ye planner nena malaga nti uli gulu nkwagala mu ddwaliro oba mu gwanika oba mu ddiiro lyo ensonga zonna wallahi tozina mu mukono olwaliro sinza genda mu gwanika emmotoka nziyita bbali weyabika omupiira awo wennyini w'oli wega nti waliwo omuntu gwetutta awo emwebaseeko tobeerangawo ne weraliikira ennyo okufa okufa kw'ojja kufa mu kaseera kw'otajja ku bwe kanaaba katuuse kw'otasobola kusoma ttuka leka kutunduga mmeeme puleesa ne zikkuba ojja kufa mu ngeri zonna pulaana yudabbirul amra teweraliikirira kuzaala abaana b'ogenda okuzaala yeye ekikwewuunyisa abantu abasinga obungi tebalina nnimiro naye tewali asula talidde waakiri agenda kasasiro n'alondawo yagize ekyo buli gw'olaba yalidde tewaliwo amaze mwezi nti ali awo enjala emuluma alya olidde naye ekikwewuunyisa omuceere gwe baalidde gulokopa tebaagujja etikiriti Allah Allah yagenda wala gujja kutambula paka lwe gugwa ku lumbe lwe wammwe ne bakusemiraako akasowaaniko n'ebinyomo ne biryako gwagudabbirul amra ebinyomo tebimanyi kyakulya kati naye akasawo k'omuceere kali ku mazzi bakaleeta bwe bakatuuse e Kampala ne batemako abasuubuzi b'emityana akaabwe abasuubuzi b'emityana ne basuubulako kak'okudduwa nafe naga ntulina ensawo nnya naye nga ziwandikiddwako Pakistan Pakistan kiri mu disitulikiti kiwani waffe yudabbirul amra ensonga ya zonna yaziddukanya kyegweyinaako obuyinza okugjako okweyanula mukasana nga kakuyitiriddeko neweebakamu yakulinako obuyinza obwenkomeredde yamanyi olifa ddi ogenda kusoma ki ng'okyayo nk'oli bebi amanyi omulimu gw'ojja okukola mu nsi n'emiggo gye bajja okukuba yudabbirul amra ensonga zonna yaziddukanya yazitujjako nze neewuunya ngaya ne tutambula neotambula ensi eno n'osanga nga buli muntu gye baamukanyuga gy'amanyi yewaabwe n'osanga omusajja omukulu ali Kampala awo n'akubuuza obeerawa nti mityana mpozi mityana okwata kulwe Masaka kwegamba gwe n'otuuka okulowooza nti omuntu akula atya naye nkanaawo nga tamanyi luddawa mityana so nga naye ataakwewuunya akugamba nti abeera kakooge naawe n'omubuuza kyakubuuziza mpozi kakooge luddawa naye nga buli omu musanyu buli omu alinyazidda waabwe kakooge olinyeza emityana bw'otuuka emityana n'olinnya booda ekutwala ewuwo ng'owulya bw'otuuka ewuwo okubye ku kisenge tokyeyongerayo okyamye omaze kati oyagala kwebaka na kunywa kyayi buli muntu newaawe abantu bagenda emaka ne bagaa twagala kudda waffe Uganda bagenda obbatuusa entebe nga buli omu Uganda yesi ye ya munne sansana ono agenda kaseese we kaseese aba tannatuuka tomunyumiza Kampala yo
Oweguru abata natuka mukabanja ke tumunyumiza era lotera awo obwongo bwe bweto olulira awo ngente nsibe ku mguwa ilya kusinzira omuguwa we kukola ki uyo muddo neguleka neteka yo mutwe nejira kweti nagera kula ndi ankomi awo no live ne longera ka onesiko ogo tulira ku mguwa ngante waliwo teria ina maka mu buli district. Kiki kwewunyisa nti ne president asobola okuva nga waliwo obufo bwatatuuseemu. Genda ye bakazi batambula naye bamanya maka g'abagagga. Agabaavu bagayitako. Bw'obuuza Mujabi nti kazi si yali akyamyewo. Oli kumpi ne tawuni ngaano nawo. Bakazi balinga binyonyi. Omuti ogutali kuntuntogolo bagenda wali ntuntogolo mukulu wakonyimu wali ntuntogolo webulabe obunyonyi ne bubeera okw ebinene ebitono ebinyonyi ebitono ne bakazi bagenda balondamu emiti egiriko entuntogolo kakati gwe wotegereranga nti ndi muti ogutaliko ntuntogolo mubuza nti kazi ewanga amanyiyo nariya chief dukenye omutya ni nyarwa gandi kaze nchajja uwo oganda atsaka kuleta bizibu mwai sakati ngenda muwaki solusi munne nyaba kulembeze naye nga batufu kati ya jimu intebeze ezo mutemere kajja abate gera babikajja babiyambisiro ne babiko tebasomerera kulya bikajja obwo kitegedde ti bamanyamuji emiti waliwo emiti egiina omugaso mu nsi n'emiti egitalina mugaso kamathali shajaratin khabitha mulimu shajaratin khabitha n'amaka agali khabitha kazi takyamawo niwe lukazi wakyama nga omuti tayyibatin asluha sabitun wa faruha fi ssamaa birimba bigonoka bukonosi ajja kulya ate bamutere ne ku kapikapu ke bane mugule otuteke embuzi ya kazi nga ate balonze embuzi nga mbuzi nembemba kazi nange nondamu emiti emirungi ja mu butonde enkota yettooke kabuutu nti mumutemere enkota nankani lwakuba gundi zaabwe baaba wantono buutu kati embuzi ejja kulya ettooke balibadde tumwogera naga ndi muleke eryeko ne kazi neyeewaayo aliko okusigaza embuzi olwo naye asaddaaka nembuzi eridde ettooke obudde bwonna ajja lisangayo eri musebusa ategera wali byannyanja webigobera n'agamba nti kullun yajirin bwe munaba muwangadde mujja kkakasaga njogera kullun yajiri ajali musamma yudabbiru lamura ekigambo yudabbiru lamura kikulu nti buli kikwatako yeye kati bukedde ani amanyi gye bunawungerera naye yamanyiyo tikujja kuwungera ng'oli ku kitanda embirizi bbiri zamenyese n'okugulu nzenva wano okusomesa tukkirira n'omwana awo nagenda okuddayo okutegeera nga ndi ku kitanda nti nzize ntya wano ate olwo namanya nti subhanallah allah ina rrahma emmotoka ekuba omuntu ebikondo nebivaako amasanyalaze ne gabuukako nemusitula ekinyama nga mumanyi musitula muntu naye nga musitula nnyama amasanyalaze agajjeko eyo naye rrahma eyo rrahma ajjako amasanyalaze ne gakutuka bumeme n'avaako ne basitula ne batwala gye baagala gagenda gakomawo mpola kati ate ndi luddawa kale yudabbiru lamura allah ensonga zonna yatuteekerateekera nze neewuunya ebintu bya allah mu nsi muno obeera otya emityana n'owasa omukazi eggulu allah
simanya nafyo ntege. Obeera otya emityana n'owasa eggulu. Naye nga onoonya mukazi naye banabo bonzaba ku kyalo b'osomeseza b'osomi nabo bonna basajja. N'otutawanya ndimumperekere ngenda kuona mukazi bwandi. Guru. Hii jama. Yudabbirul amra. Ensonga yazibeeramu. Gwe wase guru. Ne bw'oyogera ki oba tomperekera sitekayo neeze abagenda mu linnye okubuuza kati ngisanzeemu olwokuba wala okyaliku olwo fe abatambula tulabye ebyeneena osanga eyo Sudan bannyoko baafumbirwa beeru bonna bonna be yasoma nabo si babe ne bye yakula nabo ku kyalo musajja we weegindi Gudere, pine tauni ya fajita Gudere. Katuli Sudan, chivuga chama duka vweno, waita yu Gudere. Otukiri uvangari mu Uganda. Ama toke jagari. Buli. Yopo kuchekite. Agari fresh jagari. Guli, naga antinze, nafumiru ene miaka jiji jikuru ngude. Mzadeo na habana baso. Mama, nga ya tere ila. Musani fresh. Nazi kuno nkunyumizaki tuba tuli wano nga bankubira obusimu buno mu bwa mama Seeka bwaffe. Seeka tulina ya akiika. Tugenda ku akiika y'omwana muwala nga yafumbirwa mu Germany. Mwana ogwo fuwano wasuza otya? Eradde? Muzzukulu wange. Mwana wange. Ng'Allah yakuwa. Nti n'omwami nazze naye tuli wano tuba tutambulako mu Uganda wano ne tugenda k'eri n'egindi. Amwinamu abaana babiri olwo tugenze kulya akiika nga tulidde ebintu alhamdulillah naye waali mu Germany original abaana bawala balina emikisa balina emikisa ne bamuzaalira kuno ne bamunyiga n'ebyogero bya kuno mungu namusaasira kati omu Germany okwatika n'omuki n'omudugavu kayayana yudabbirul amra mwabasamize mukyali kayayana ndi ku yudabbirul amra aleeta kayayana nano wange gyamera ntwaliza mumu yagala mumara munjala kale Allah yakola amateeka mu nsi ye ensi ye n'agiteekamu amateeka n'ateekamu ebintu ebibye mulimu abantu mulimu ogoganda bafubuulira ku miti tuli baaluganda mu ngeri omu oba endala bavunaanyizibwa okusaala bavunaanyizibwa agaye nti otuteebye bavunaanyizibwa okusaala salaatu subuhi ngaffe وما من دابة في الأرض كوالك تعمل موسى ولا طائر يطير بجناحيه كتبيرين كتبو كسبوا واتلو بياتو إلا أمم أمثالكم بيونا بيرين غمون أبو بغاندا بفا بورا إلا شو بغان تتمونو نا environment كوبانغا توينا بغاندا بفا باجي كولاكي كاني غامي باجي بيرام الله يقولي إنيانجا نازتيكاكو obusengejja by'ebitoogo muleke okuyiwa ebiveera mu ki mu mazzi kubanga wansi eri waliyo baganda bammwe ate era mubeetaaga mu ngeri y'ebyokkoza simanyi oba ntegeregeka ekitoogo kisengejja jjama obucupa bwonna bukoma kati bwe mumaze okujjuzaayo essengejjero teri obuntu buzibikidde obuyitamu amazzi amazzi ne gadda mu Kampala ekyo nakyo kyetaaga nnyo okusoma genda wala okuuma obutonde bw'olumala okulya n'osula akacupa olumala okulya n'osula akaveera n'owawalagi bw'atyo n'owamazzi bw'atyo kaakati ne mukola olusozi lw'obuveera ne buzibikira esengejjero bataddewo nju omuteeka w'amayumba emigga egyali gitambuza amazzi ku sipiidi gonna ne gabimba nti Katonga yagenze abantu bawano bonna nagamba nti Uganda netuwanyisa
abazungu ne bajjeno fene tugende waabwe waitawo emyaka etaano nga tetwagala kudda waffe mutuddize ensi yaffe nga gye tulaze e Bungereza wabi nnyo n'okusinga Uganda tusulamu ebiveeraveera tukatukola ezi gyetuzikubamu sikulaapu tumulonda tuli Bungereza tulonda sikulaapu abazungu ne bajjawo ne beekolera akasimalidaadi kizibu kindi emitwe gyaffe twagenze nagyo nga simyoze bwe tulabangako omuntu bw'afubutuka mu kyalo n'agenda mu Kampala agezaako nnyo okulaga nti ekyalo kye tannakisuula n'alyoka akololera mu bbaasi n'agira nakusuulira kulwa mu kyalo kiri izi woyagala naddira akabindi ke n'akakoleza nga naawe kakuliraanye kuba bonna mu kyalo banywa kimanyi oyo okirabyeko banene ate munaddala kati nga mmwe bannaffe abaffe ne batuuka okukaga nti sooke munaabe engalo nti affe tumala kukola gye ng'obyakeerewo abantu bekyalo kale ne bakuwa ejjiiko n'oyomba weyagala kuliisa ki ne bw'otoyogere byonna byenjogera mbimanyi ne bakugamba nti onoonaabawo ebikka noga nti aa naze naabye naye ava butamu enfuufu yaawo yonna agenda ogikkata ku ssuuka zo agisulamu olunaku lumu n'olowooza nti enkoko ze zaatakuddemu ng'ekkala lumeeririmu oyinza okulowooza emisota kale tilka ayatul kitaabi gano mateeka ziyite aya aya buli aya gy'olaba is anatiko oba giyite etteeka epandiike alkitaabi amateeka gaffe twagawadde ekitabo kino Qur'ani ne tugakuŋŋaanyirizaamu wallazi unzila ilaika min rabbika alhaqu nti buli kissiddwa gy'oli okuva eri mukama wo mazima buli ekiri mu Qur'an ekivudde eri Allah n'akikuleeteranga Muhammad okitwalira abantu abatakansi alhaqu geemaki kati buli ekikoonagana nekitakkaanyaganya bumu n'ekiri mu Qur'an buki bufere bwe banaakugamba kintu n'ennambi nga babikompeyalenga ku Adamu ne Hawa bufere automatikali bajja kutuuka ekiseera bave mu layini kintu n'ennambi nabwe mwina Adamu ne Hawa kintu n'ennambi mbu nambi mwana wani muwala wani wa Allah naye ate tebaatubuulira kintu yeesolosa atya okugwa ku nsi kubanga baabaana ba Allah baali eri nga bali mu ggulu kayiikuuzi walumbe ne mwannyinaabwe kintu ng'ali ku nsi kuno musiru omuzibu alya busana ki aliko bwomu ku mmere eri wano etumala ffenna biliyoni z'abantu millions and millions tulya kasooli yali kuno enkima zirya kintu yaali yabuusa bwati era kintu yatusobera nnyo jjajjaffe oyo oba yatusiiga obuwumbutuutu buno bwe tulimu oba ebijanjaalo tebyaliwo nabyo byava mu ggulu nti muggulu gwavaayo obulo enkoko enkuya zirina muliro gwataalina nze naawe kaakati buli kitukuleetedde mu Qur'ani muno nga kiva eri Mukama Katonda yakutonda Allah jalla jalaaluhu alhaqu ayagala mu nsi okuyitamu nga agizeeki tebamuwudiisawudiisizza ng'oteredde soma biri mu Qur'ani geemaki agatali mazima ojja kuwulira mangi nti Allah yazaala omwana
kusoma mu Qur'an lam yalid kitufu kiri nti taina mwana matakhadha sahibatan wala walada taina mukazi taina mwana walam yulad taina bazaddi walam yakul lahu kufuwan taina mubiri wochi mufanana oyo tatabuse atenga fetwa yetu mainti aino mwana yatuma mwana omubwati ajanulensi no mwana nakanti aliita munza alibatu sejjali abantu nebera bila tata nebasaba mwana kino tuchikusha banga twagala mwana wa maliko kukiriza azo kusaba egali wange tabani wanga mara kukiriza egali nga yange Tata ya salamu. Allah. Ojja kulaba ku nsi kuno kuliko obufero obutuddeko ne butula mitima gy'abantu ffe kitukuleetedde kkiriza nti ge mazima. Walakinna naye akthara nnaasi la yu'minuun abantu abasinga obungi tebajja kukkiriza bajja kusigala nga bayimirizaawo omwana omuzaale nti ye Katonda. Ate baba ganda Katonda tebamu wa mwana omu kinywa ne batakoma ku ekyo nini magana nemmese zaali eyo ne ziri emmere kintu nibalyoka bamu omukazi emmese embu zaali muggulu simanyi owuli emmese zaali muggulu ne zisinga ne muzeeyi jjajja ng'ali kuno baye yajja nazo amavuuvuumire ne gamuyamba okulaba enti ne mwana waayo simanyi owulira obusa buli eyo baba awuyiwanga wa yo muddo oguli yo n'amazzi zinywa abazaali mujjana nze naawe kaakati bandi aha abantu abasinga obungi baasimba dda obufere ne bumala ne bumera ne bumulisa ne buzaala n'obugina mitima gy'abantu naye ffe tukuleetedde mazima yadde abasinga obungi tebajja kukkiriza ono Naafi nga yalwadde egundi eno ebeera kugulu bagita batya gye batakuba mpiso ettalo nomala omugaa nti litwale bakuyiga nti ettalo lyange alibana liri esseewo lino tebalikuba mpiso lyo libeera mu Buganda wokka Tanzania tirituuka be bamanyi be baba balijjanjaba batya gyo balikola batya tobana lyo butuli ati erinnyo ng'oggyeko ettalo endwadde ezisigadde za ddwaliro walakin akthara nnaasi la tutolobye n'omwana w'omuntu takkiriza abantu abasinga obungi tebajja kukkiriza nti gano ge mazima naye ng'amazima ge tukuleetedde ne tugateeka mu kitabo kino aya ku aya ne tugikusiza gwesomesa oba abaani akkiriza kakati nno saasira Muhammad sallallahu alaihi wasallam agenda mu bakadde nga shiriki gwe balina ne lubaale waabwe wa kika kya njawulo nnyo kaaba bagyetoolozzaako amasanamu 36 z'ennaku eziri mu mwaka kumpi buli lunaku luyina essanamu lyalo eryakola jjo ogwalyo gwaggwedde lirinda mwaka gujja genda osomese walakinna akthara nnaasi la yu'minuun abantu abasinga obungi tebajja kukkiriza ne boona bagamba mwesigamire oyo allah yabakola abaliisa abakola ki abawa enkuba era yasigala ali ku kati kamuleetere bakasitoma mu dduuka mutunde nokiri mu katale ewamu gira kufa bufi Allah agaye nti abantu abasinga obungi baba kyamya naye ffe tukuleetedde amazima tukimanyi nti abasinga obungi tebajja gakkiriza kubanga shiriki abaluddemu nnyo nnyo yababukalamu Allahu alladhi rafa'a as-samawati Allah oyo asizza aya zino
yoyo asitudde guru wa mwao. Eguru wa yoli ya vieko? We manyo gamba vile. Eguru, iliso lio ni iliangi, iliso ula kulaba guru. Kulaba vile. Wabula, ulaba kala ya blue. Era n'omaloli nya mu bbanga n'otuuka wali kale ya bulu eroddamu kulaba ki bulu nga bw'olaba toyireti nga mpanvu amaaso go we gakoma otandika okulaba black naye bw'okkayo era n'otuuka w'osanze black eroddayo n'ogiraki amaaso gaffe manafu nnyo okuggyako abalina ebyuma olaba n'emmunyeenye ze tulengera nga ziringa eriiso ly'envunza ziyinza okuba zisinga enseeno obunene emirundi egisoba 12-13 aka akamunyeenye k'olaba nga akaaka nga tekaaka kanene nnyo okusinga enseeno emirundi n'emirundi naye eriiso lyo likulaga linafu olaba ennyonyi y'olukka otuuka ya laba kalini k'olukka kaakali okategedde wali olabye omuntu ng'ali kanaala ka MTN aba yenkana naye bw'agenda okuvaayo ali akatoko kakasepiki ke yenkana ti amaaso gaffe maki manafu Allah yagakola olukola olumala emigaso egya bulijjo. Amasannyalaze ga mulayiti manafu. Olaba ne bwe tuba tosobola kulaba buwuka bwa malaria. Era omala kugenda mu ki? Microscope. Ne bakulaga nti malaria mungi nnyo. Typhoid mungi nnyo. Olina ne Brucella. Nga ebiwuka bye bakulabamu obulabi biteevuunya buteevuunya era bakwewuunya nti ozze wekka nti wali badde wafudde dda malaria muyitirivu gwe balaba wano kusowa ku kasowaani microscope emulaze nti Allahu akbar musajja gwe bakuwa ekitanda bakuwa ekitanda n'olowooza ndi nno bw'ova mu kyalo baaba kusiibula osaba ekitanda kyo bannange ngende naye ekitanda nkitwalira wa abantu b'ekyalo bampadde ekitanda wano naye simanyi munfunire boda boda oba tukitwala tutya gamba mwetuli Allahu alladhi rafaa samawati Allah yeyabasitulira eggulu stedi emu sabaa samawati ntibaqa ziri eggulu musanvu okuva ku ggulu erisooka okutuuka ku ggulu linne waalyo oddukirawo ng'oli ku pikipiki kunama emyaka 15 nga towummuddeemu baagala kulaga buki nti ggulu ziri musanvu flats yasitudde eggulu eryo bighayri amadin awatali mpaji tarawunaha ye muyinza kulaba na maaso gammwe ng'abantu akasoli akasobola okuyimirira mu bbanga watali mpaji sakafa mahfuba naye eggulu kasolya Allah kaakuumidde mu bbanga watali mpaji gy'oyinza kulaba na maaso go kaakati ate eggulu kizimbe wasamaa banainaha bi aidi eggulu twalizimbisa ki mikono gyaffe rafa asamkaha Allah yanasitula omubiri gwalyo mubiri bode eri awo naye bighayri amadin tarawunaha eggulu Allah yeyatuwa amateeka yalisitulira mu bbanga awo awatali mpaji gye muyinza kulaba na maaso nti dirina sayansi gweriyimiriddeko atali wammwe wa mpaji simanyi oba ntegeerekeka sayansi andi tekinologiya gwe liyimiriddeko terigwa teryeyongera waggulu oba kitegedde naye sirya mpagi zemusobola okulaba n'amaaso naye nga muggulu eyo waliyo ya rabbi zi planets zidduka emisinde
ejimiitirivu okimanyi nti n'ensi kwe tutudde naye edduka ensi kwe tutudde n'ogimanyi nayo kati eri ku misinde emiyitirivu la ilaha illallah abantu bakwero sikusaana kubeereka abasomesa abasomesa abantu ensi kwe tutudde tedduka ssebo akoma wakaekyalo kye ekiviirako enjuba obudde okuziba n'okukya kiva ku kwetooloola kwa njuba kwa nsi yaffe singa ensi yali teyeetooloola tebwali zibi obakitegedde nti washamsu tajiri lmustakari laha enjuba yokka yeeyimiridde mu kifo kimu bweti planet si zonna zeetooloola wanjuba funa ettooki ogikwate bwoti ogikwate ogiyimirize ofune n'ensujju ogiteeke wali ogikubemu ettooki ensujju eyo ogende ng'ogyetolooza ogyetolooza ogyetolooza ojja kulaba nga weebadde eteebedde mukasa neevuddewo nga tekyalaba ki enjuba yo yeeri mu kifo kimu wabula planet si zonna nga ne planet earth ogitaddemu nayo yeetooloola wanjuba oba okitegedde mu ssaawa 24 esobola okwetooloola omubiri gwayo ng'ensi so nga ate mu nnaku 36 yeetooloola embuga ya wanjuba yeetooloola yo kennyini ate ne yeetooloola omubiri gwa wanjuba zennaku 36 okwetooloola embuga ya wanjuba ogimalayo allahkitegedde so nga ate planets eziri eri ewala okumalayo omubiri gwa wanjuba kiyinza okugitwalira emyaka nti omwaka gwa kuno ku planet as si gwe mwaka gwa planet ki mars pluto omanyi kulwane bw'otagisomeramu erimu biology erimu science geography history byonna bye musoma muno mwebirirwakubadde nti obwongo obwange naawe olyamu byogiraki byotegeera byotategeera ng'okimanyi bulungi nti bwe tubeera mu nnyonyi mugwakusasira olinyeko mu nnyonyi ogirabanga edduka nga gwoli ku nsi olima ogirengeranga edduka tesinga emmotoka naye ffe munnanga ennyonyi bwe mala okutereera mu bbanga eyo ng'abantu bagenda mu toyireeti nga batambula ng'abantu babawa emmere nga batandika okulya n'ebyokunywa teri kiyiika kyayi bamukuwa n'omuteekaawo ne batambuza ebyokulya emmere nga mulinga wano bwotudde wano bwote naye nga babalengera mudduka emisinde naye okitegedde kati neeno ensi eringa nnyonyi edduka emisinde naye tuli kuno tuwasa tuziika tukola tutya amaduuka tujjula agaye nti nze nasitula eggulu zemulaba bighayri amadin naye nga n'eggulu tetulirabangako naye yakimanya nti abantu bajja kusoma batuuka okolaki okutunuulira obuyungulu obwo bajja kusoma ye yakimanya nti wajja kujjayo omulembe gw'abayivu basome bafune ebyuma bye batunuzeeko eno n'agamba nti eggulu ezo bighayri amadin tewaliwo mpagi tarawunaha gye muyinza kulaba na maaso ekyo tekigaana kubaawo mpagi etalabibwa si buli kyotalaba na maaso tekiriiyo kati ye yamanyi mu bbanga awo kiki ekibikutte agaa nti amaaso gammwe tegasobola kulaba bw'okubeera nti omwoyo ogwo togulabangako tekitegeeza nti teguliimu lwolitegeera nti nno guvuddemu nga tukuteeka mu ssanda ne bulijjo badde obeera nagwo otiguka obakitegedde soma bwe yamala okusitula eggulu ezo bulungi nga ziyimiriddewo awatali mpagi gye tulaba istawa ala al arshi yagenda ku arshi ye n'atereera allah ku ssaawa eno ali ku arshi ye
يقول يقولون ننسي في ستة أيام ثم استوى على العرش الله يقولون ننسي يقول رجي إنكم مقاقة الله أكبر إن يانجا زنا إن سوزي زنا يقول إنكم مقاقة نيجا قباكو قامي انتواغا لكسيما الدونغو سيزوليا مفتو وفيهوي مالجيندا تانزانيا bali bali la miaka na yono fi sita